Atusinzira ku Uganda lifestyle nze waswa Emmanuel kansubire muri bulungi nyo bulambo gama mutya amujye bale kojye mukwasaganya mwinaje muri wa mwana muwalo uno avude ya manyikidwa nga Shammy K na damu na akakasa kati singa bwamwagala nnyo era bwamwagala ku moyo bwamwagala ku mutima abantu bayize okubuza Shammy K yani ku kati Shammy K ye muyimbi eyadda mu bigere bya fiye nga fiye yakamala okukyankala ne kati mujjukira omulembe ogwo fiye yakane kati fiye nadduka n'apaaluka kati yalina okunoonyayo omuyimbi gw'addamu okupromotinga era muyimbi oyo yafuna Shammy K n'amulonda from zero n'amuzimba n'amuteeka we yamuteeka wadde nga teyamutuusa ku ddala erisembayo but ayina we yamusa buli amanyi Shammy K kati omumanyi because of MC Cuts yamupira ekikopo buli wamu womanyi n'akasente na biki n'agezaho okuba ng'ateekamu oluvannyuma naye ne baawukana ne Shammy K wadde ng'ebyozi byalingawo nti Cuts ne Shammy K baali beekwatamu baatuuka ne bakyankalanamuko ng'ekyabawula zaali nsonga nyingi mwalimu ensonga z'akasente n'ebirala twakizuulira nti Shammy K yali muyimbi yali muganda wa Side Soft ono producer era nga bonna bafuutuka jjinja eyo nga Side Soft yamukwasa Cuts amupromoting obwekitegeera so ne baawukana bambi okuba olushammy K munnange Shammy K lava emikono gya Cuts Shammy K yagwa kale yatina kufuka wakabi naye teyasima tukawaawo obwekitegeera bw'atyo yasigalira kati ali yatetenkanya muziki mpola mpola tetumanyi kyaliko nnyo currently naye avuddeyo n'asobola okubanga apostinga ebigambo bino wammanga n'agamba nti words can't explain what I feel for you only hearts can happy birthday my Cuts briefly ebadde message ya birthday naye ebadde message ya mukwano nge nakyetegeeza n'amugamba nti mutuufu ebigambo tebiza kunyonyola kyempulira gy'oli okugyako emitima gyegisobola omutima gwe gusobola okukinyonyola emitima gyaffe gyegisobola okwogeraganya omuntu akuweereza ebigambo ng'ebyo aba ategeeza kikulu nnyo era aba ne message nkulu nnyo mu bigambo bye ebiseera bisinga oba olina okufaayo n'otunula lwaki omuntu oyo avuddeyo nate okulabika nti ayogera ebigambo ebifaanako bwe bityo abe tugeza so this is Cuts for you ne Shammy K anyway katubasabire Cuts ataddemu gye bujjeeyo akulagane n'omuwala ono Shammy K bambi yali akayambye nga alina wakatadde naye munange ebyensibo bimanyi munabigana ebitabuka n'ogaa munange ate kati batukoze tutya but only god knows and that is it nze wasi Emmanuel mwebale kutugobera tusinzira wano nga bulijjo ku life salokuba nga tuwuliziganya.